Popin Media. Kyekikulu kubanga nze mulisiti gye nnina tebaliimu. And even yes, last time I told you, eno family bukyangamba nti si baana bange, si baana bange, si baana bange. Mu family yange mu family yange tebawandiikanga. Ate ate gwono mpaliriza oli wa kika kya Twazaala abaana bataano ne tufiirwako omwana omu. Ojja kufa bigambo. Abaana babo kuba nse lwaki seesibye ku Mu family bami yange temulimu baana bo. Nesiba ku ono nandigambye nti Wabula kkiriza kimu, Ntegeera. mpa abaana ba Siralukangako mu twakonere kooti. Era Mpadde abaana bange, naye gwe sira Nze gwe kyenkulaza. mmanyi nti y'ono. Kati waya ono yali Nankako muto. obufumbo nanzija mu ssomero ekibiina kya kumi kya Kozi kumi na wampunanirawo. bisatu. Naye teyakaka naye wali oyagala. Muwulira ebigambo bye. Teyamukakaako. Teyamuka. Bombi omu yandeetera omu ye eyasooka okuba nannyini nze ye maama w'abaana abo, nange nemba nannyini. Yanneegaana n'atambula. Eyatambula n'agenda n'abaana abange, n'agenda n'ebyange, nenoonya ebyange, nemunoonyako ebyange ebitali bingi nnyo nga mugamba baana. Tuusa olwaleero kwe kunjolekera, nsaba abaana so si ye. Neetaaga baana kuba ye yanneegaana. Abaana tebanneegaanangako, era sina musango gwe mbafuna, naye sina kyembanenya. Kati ye yanneegaana, ekyo kiki? Si kyabaana. Kale abaana bange, nga bwe muli baana bange, tukwate ekkubo limu mu abaana bange nange tudde ewaffe. Aliko abaana abasukka bazadde ng'avudde we namuteeka. Ennyumba yagiteekamu omusuze gye nali muzimbidde, omusuze n'abeeramu nga ye ali wa musajja we, era n'azaalirayo n'abaana be. Ennyumba emala emenyeka egwa. Bwe yagwa yajja n'agijjawo yonna n'agitunda n'ogitunda ebyaliko. Mbadde saanya okugenda mu bingi kuba ye alina kimu omanyi kyanoonya. Nze kye nayiga mu kkooti, kasita otabula omuntu obwongo, anyway case erema okuwoza. Naye mbadde saagala bingi, nze njagala baana bange kyokka, saagala mukazi kubanga yanneegaana n'atambula n'agenda. Nze kusanira n'ennyumba enjereere kiyamaniwo ya bisenge 7, terimu muntu, ey'amaka so si business house. Kulwabwe bano bennyini abakazi okundisitapinga nga njawo omukazi agambe nti siinawo embeera nga ninawo n'eryawo empty. Lwaki tewajja nekuwa bw'atalina musajja yakutwala? Saagala kuntawanya nnyo bigambo bingi. Oba ompa abaana bange, kakkana, mpa abaana tugatte mukwano ogw'ezzadde, naye so si gw'amaka. Era ewange sikulabayo kubanga nze sirina yakumpa, nze nakwewa. Okujja gye muli nga njagala tukkaanye ne bba wange oyo. Nze sinobangako, era tutudde nnyo mu nsonga eno nga nze sikkiriza nti nanoba, wabula alina ekitundu kye yandaga era nanzimbiramu ennyumba. Wanzimbiramu ennyumba okuvaawo kwange wakati wange niye teyateekako ttooyi, ne tufiirwako omwana omu mu COVID olw'obuwuka. Nensalawo nenkwata omusaayi gwe nali nsigaziza nenzira mu muzigo. Nze bba wange simukyawangako, era mbadde ndabirira abaana bange olwa bba wange emyaka 15. Bannaye, tubale emyaka 2023, tumaze ofiirwa omwana omu nga tetulina ttooyi. Batugobye mu kifo ekyolwa ttooyi. Kati essaawa zino nze nsaba bba wange, kyempulira nga kyenjagala mu maaso go, nzikiriza ndina obusobozi nzimbe tooyi, nzimbe ennyumba, nkomewo naawe okomewo. Sirina mulala gwenyaga, nze ndiwo zekka n'abaana bange bonna. Ye abeerawa? Ye alina ewuwe. Gwe walagawo? Awatali wange. Kati gy'omusanga? Era nkunoonyaako ne mutwalira abaana baffe tusobole okufuna ku buyambi, naye tevangayo wadde n'ekitabo ekimu. Nanzitira future yange ey'omusomo, nendowooza nti ono ye bba wange, nanimba ebigambo bingi lwaki ankyawa. Yakujja mu kyakumeka? Nali nsoma senior 3. Naye waŋŋamba nti takyanjagala, kinnyogoza omutima olw'ensonga nze ssuubi yange yonna ng'erowooleza mu mwami wange awamu n'abaana baffe. Emyaka 15 nga ndabirira abaana nga tampayo wadde n'ekikumi. Kati wagamba nti ayagala abaana ng'ate nze maama w'abaana, nze nansuula. Kyokka nga oli ku kibanyi kya famire kujja ssente. Muddemu mumere babiri. Nze sigaananga bba wange kumuwa baana. Kati neweyabba emmere Nze yabeera sigaananga kwekulagiriza bba baana. wange kukola ki, kuwa bba wange baana. Abaana babe, abaana bange. Nkuumye abaana emyaka 15 nga mu butuufu bba wange tansuulirangayo wadde n'ekitole kya sabbuuni. Ate wewojja wange, wobadde ojja wange. Atandikire wano Wo. okubalabirira. Ekindeese wano nga njagala tuddeyo abantu baffe n'abaana baffe bonna nga bwe mbaleese. Mbadde nsaba nga sinnata baana, njagala ntwala awantu wa wagenda okumira abaana bange, nange ngenda obbasanga. Sita baana nga sinnalaba wa wateeka baana, kubanga nze simanyi maka ge. Bogera okubeerako. Sirina mwana omu gwe nazaala, nina famire ye yonna. Baliwo abaana abalala. Bali abadda kwono wewomusajja yamugja ewange. Abaana baabo boogere. Mmwe abaana bakana taata ne bakamala okukamala. Olaba yeegaana abaana abazaala oluvannyuma lw'okuzaala badde Eh, sijaawo. omwewuunya nga ate ne wano Ngende mumanyi nga abalina ekusanga nga balina baana. Abaana bano emitima gyabwe gibeere wamu. Abaana bano obugonvu bwe balimu n'embeera gye balimu, kitaabwe waali ng'akyali mulamu, omusajja alina abaana 30 essaawa zino ng'ate akyawondera abaana abalala. Abaana obuna bati. Yandibadde agamba abaana akole ki, abaleke. Twagala taata atwale abaana. Abaana bwe bawummula, abaana bagende wiiki balabe maama. Taata agenda kugenda alaba ono gyasomera n'oli gyasomera, era atwale obuvunanyizibwa bwayo kuva leero. Naye twagala abasajja batwale obuvunanyizibwa. Omwaka guno tuli mu kukubiriza abasajja okudda awaka n'okulabirira abaana baabwe. Emitima gy'abaana mingi gyesika, kubanga ebitundu 40%, yes, 40% bazaala ne baleka abo abaana ne bagenda. Okusinza kubala abantu okwaliwo mu Uganda okuwedde ekayunga, abantu kumpi baali 76 bagaana okulabirira amaka gaabwe. Abasajja nga tubateekako obuteesi kifuba okulabirira abaana. Kati ku mwaka guno twakulabika nti twekemba buli musajja akumewo awaka, otwale obuvunanyizibwa bw'abaana bo direct, okwewala abaana abali mu kkomera, kubanga mu kkomera wiiki eri nalinayo abaana 13, 14, ne baleetayo abalala babiri, 16, nenyaabwe naye akwetaagamu. Naye nga nze sibagamba nti mugende, wabula ffe tuli mu kutereeza nsonga ezimu oba endala, naye kikolagana n'abaana bo. Kaweesi, taata wammwe oyo Senkumba, taata wammwe yaani ebibaddewo batabalabirira, tafaayo. Abadde wano ng'akaaba ng'agamba abaana bonna bajjako obuyamba olw'ensonga nti abaana babamugjako. Naye ffe twagala kubeerawo nsonga za maama na taata zitulugulanye, zituggyeko omusaayi, kubanga maama gye yatuzaala tuli abaana kumpi 30, bali tuli maana 30. Abasajja bali ab'ekiwaga abakulu abanene, tera singa afiira wano mulamu bw'ensi eno nga yalabiseeko wano maaso ga gavumenti, ate mujja kudda wano nga mujjawo Senkumba, ogamba tuyambeko otutwale, bali batukoze eki, batugobye. Twagadde abaana bali bannaffe batumanyiire ng'obudde bukyali.